Amanya nze Masengere George. Ngokola kingani wani? Nze coordinator wa project yenu mukono na ndi environment officer wa mukono municipality. Kasasiro no tumukunganya okuva mu maka mu batuze aba mukono municipality. Division ebiri Goma division ne Central division. Nga mu mukunganya bulijjo. Kasasiro na kunganyizwa bulunako. Kubanga buli maka bulunako gafunya kasasiro. Nolwekyo bulunako emotoka ziyitamu nga zikunganya kasasiro lwakuba nti ziyinza okuba olwaleero zijja kubeera ggulu ate olulala zibeere eseeta mu ttawuni. Abatuuze bakimanyi nti nabo bakunganya kasasiro. Bakimanyi bulungi era bamanyi n'ennaku zaabwe bamanyi nti ku lunaku olwokutaano tract ejja kuba eyita maybe Nakabago oba ku lwokusatu ejja kuba egenze Nabuti ku lwokuna ejja kuba etuuse eggulu oba ku butebe. Olunaku tukunganya ttani kumi. Naye nga twali badde buli lunaku tukunganya ttani nsanvu. Kati we twogerera tulina emmotoka bbiri, tractor ne skip loader. Kati buli tractor lwejja eba ereeta ttani nga ssatu. Kasasiro ono bwe tumala omukunganya tumuggyamu ebintu eby'enjawulo, tumuggyamu plastic, girasi, plastic tumutwala mu recycling plants. Then ebivunda ne tubikolako omulimu okubifuula ebijimusa. Ebivunda bino, ebijimusa bino mutabula ki nakyo okubijjamu nti ebijimusa? Ebijimusa by'ebintu ebiba nga byo bibeera n'ebiriisa byabyo ng'ekintu bwe kinaafa nga kiri locked with a lot of nutrients. Kati ebintu ebyo bibeera bijimusa. Kati omulimu gwe tubikolako kubikutula kutula okutuuka ku level ettaka bwe bisobola okubifunira n'ekimera bwe kisobola okubijjiramu eky'omugaso ekyo kikola ki kye kyagala. Ebijimusa ebyo tubitunda mu bantu abalimi okusinga. Ebijimusa ate bituyamba olw'okuba nti nno okusingira ddala abantu abalima enva. Mu nva ntwaliddemu ennyaanya, biki, biriŋŋanya, kabeji, abantu abo bibayamba mangu. Kati bwe twogerera tubadde twagala okulumba n'abantu abalunda abalima ebimuli kubanga beetaagira ddala nnyo ebijimusa bino. Akatale kaffe okusinga mu kusooka kabadde keetoolera ku bantu bannima bitooke, bannima nva. Badde basinga okugula ebijimusa byaffe. Kati twagala tutwale n'abantu abalima ebikajjo, abalima taaba n'abalala kubanga ekijimusa kyaffe kikondishoni eyamba bulungi nnyo ettaka. Tesobola evu kugamba ekubira ddala waggulu nnyo abantu abalina ebijimusa nga bw'olaba nitrogen, phosphorus, amaduuka agatunda ebijimusa obujimusa. Ngojako ebijimusa biki ebyalema ndisobodde okukola mu kasasiro newankubadde nga temunakola temunatandika? Kasasiro osobola omuggyamu energy, osobola omuggyamu biogas. Kasasiro osobola omuggyamu n'okola pellets ezisobola okustabilizinga oluguudo. Kasasiro okusinziira ku bintu by'oba omulinamu osobola okumuggyamu bagiyita kugamba energy ow'ekika ekirala va ku ono energy gwe njogeddeko owa gas biogas gunti okoleeza akabiri kinoogira naye asobola okuvaamu electrolyte energy nti ye osobola okumumountinga ku grid n'oba ng'ofulumya ki naye ebyo tetubisobola kubanga tetulina resources na facilities zisobola kukola bintu ebyo. Ono tulina abantu 35. Abantu abataano be bakozi abali ku management. Mwabo tulinamu ba driver babiri, abasikali babiri, ne supervisor ne data clerk abantu mukaaga. Ate ne tugattako abantu bali asatu abatuyamba okusootinga, okusiivinga, okukunguuta n'okuyiwa, okusomba amazzi nga bagajja eri nga bagayiwa kuno n'okutuyambako mu nnimiro be bantu 36. Amazzi tugakozesa nnyo kubanga ebintu ebyo okusobola okuba nga bivunda bulungi oteeka okuba obisaamu amazzi.
amazzi go mu tanka gali sige tukozesa batubanga nga tweta agamazzi tusobola nokozesa amazzi agali mu tanka zino endala liche tyolisigo tukozesa ekanole kya amazzi kintu kikulu nnyo kubanga enkuba ne bwebanga eganya okutonya mu budde tweyambisa amazzi ago okusobola okufukirira ebimera byaffe bisobola okulaga nti kyetubiteekamu kya mugaso. Ebimu ku bizibu bye tusinganye ekisooka eno projekiti ekwa etwala ssente nnyingi. Projekiti eno wesingana nti buli kintu kyonna okutambuza okusootinga okujjamu okupaakinga okusomba amazzi byonna byonna ssente bisukka ku bajeti yaffe gye tukola ki gye tulina n'omubusobozi waffe bwe tukola ki bwe tufuna. Ekyokubiri kye tufuna ti abantu baffe tebannaba kutuuka ku ddaala lya kwawula. Senga abantu babadde basobola okwawula ne bagamba nti bino bivunda ate bino bikola ki tebivunda ne babyawula eno omulimu gwaffe guba gukenderako ekirala. Tukubiriza omulanga bannayuganda bonna n'abantu b'emikono baawule ebintu ebikolebwa mu ddwaliro kasasiro w'omu ddwaliro aleme kukola ki kugattibwa mu kasasiro gwe tufuna wano. Ekizibu ekya kye tufuna gwe muliro nti omuntu omu ate addira omuliro gw'amaze okufumbamu n'aguteeka mu kasasiro n'ayokya ekitundu kino kyonna. Kati ekintu ky'olaba awo wammanga nti olw'okuba oli yaddira omuliro n'aguteeka mu skipu kati fo olwaleeta skipu ne tugituuza wano kati ekitundu kyonna kyonna kikola ki kyaka omuliro. Ekyo kye kimu ku kizibu ekya kye tusinkana. Ekizibu ekya kye tusinkana ye ke katale k'ekigimusa kyaffe tukirina mu bungi naye abaguzi baffe bakola ki bajja batono era tulina batono. Munjogere nyangu nyinzo gamba nti abaguzi tetukyalina.